banenya eno group tebangayo mu nsi ulira kano 400 billion yes nizizimba toilet anti babo sibabbi no tasobola za accounting yes nti permanent secretary Kezala owa health eyali alina masters degree yagenda mu judicial inquiry commission of inquiry eyogola n'atwalayo receipt nti bwe yali agenda eggulu emmotoka enywa diesel mu madda n'enywa peteroli eri makanika ataasoma ayogera ekigambo ekyo era yo saali musiru tamanyi bwe babba yaligambye nti bwe nagenda ne peteroli petrol station bwe twali okunywa amafuta yali tegalina nga bwe tulina okunywa amafuta. What these people did, bakwata diesel ne bamuwa bali yenanywa peteroli nachonga kizibu kya naye totwala receipt kuba receipt kitegeeza nti you sat down and thought about it nogati bino byentwala ew'omulamuzi ogati tiyali mubbi yali musi abo si babbi bali bannannyini buyinza baba batemye badduse dda kubanga mu what you don't know mu mawanga gonna omuntu ayagala nnyo okukolagana n'abalini ya power bano si bantu kana akabinja tetubeeranga nako from independence tekabeerangawo ogambe bannannyini buyinza babakozesa lwaki bwe bitabuka tebalabibwa lwaki tebabalooka era bwolaba kubatutte mu kakiiko kabagemeire n'agenda ne looya kuba kamugaa nti byogere they will end up in prison. Naye nabo bajja basimayo nabaga nti ntaganda tayinza kubanga yaguza yinula olusaalu olwannema biliyoni 5 tiri mulamuzi bano bonna bajja kuba baddusa balamuzi abalya ssente abo bajja kuba bali baddusa nga beekwesa ensala egaliddwa sajensitojeyonsinyibwati olaba emisinde enduulu zivuge kuba bye bakola bya bujozi ndiga kati oyo kati mu banka of Uganda tuyinza okufunayo omunyampi okero ate soogera kintu nga tekiriiyo twalifunayo omunyampi gwe bayita okero omunyampi malinga yagenze nkubuulidde oyo bye bakwatanga ebiwandiiko nebiwa gundi oto kakati ate kampu yaabwe neetabuka owemanzi kati ate kampu yaabwe neetabuka ne bakwata malinga baba kati bamutereddeyo omuntu byawedde towulirayo mu mawulire ekyaba olwamaze okubba ne badduka ne bafuna omunyampi ne bamuteekawo nze bannemwa bali banange nti omunyampi mirundi eno linjopo mbatte nze tonfuula munyampi obya biliyoni gundi ng'onvumango nga nti ate jangu tukole nkukuba nenkutira nze sifuulibwa munyampi kakati abonna bemulaba banyampi kakati ye oyo Kivumbi yeetegekera okutunda ebibyagula looya ayina anti balooya bajja balowooza nti ozirina kubanga eziba eno baba mu kino ekya judiciary Kivumbi si ye yabba ozibba ozijjawa waliwo omusajja bamuyitaani omusajja bamuyitaani mutabwire nga pulezidenti agamba nti bagulire emmotoka bakyameni bafayo abeena ali mu basente beena alimu kakati sente bwe bamala bannannyini buyinza tebalabwa ne bajjayo omutwe mutabwire yali ava mu mmotoka yeewuweewaka omusajja ow'ejjambiya n'avayo amutema ensingo mutabwire naye musajja muggumivu bwati nayoole yali amutema ngumi ku ngumi agenda okulaba nga omusajja ate wazzeyo munne ayina ennyondo mutabwire n'atema naye mutabwire ayigigi yamukirya nti teyabba sente ate nga basooka ate ayigigi sente era yadduka ne banga atalina buyigirizi ire nawe emotoka ziriwa ibo kati mu banka wasirise naye tubabuuza nti ffe tuyinza okugenda mu kalulu tudifendinga ebintu byammwe nga bali mu serena kati bafuuwa bwe bakuliyetinga abanyampi. This is a challenge Haji Kigongo has. Haji Kigongo ayinza okugenda ku mwalo bale gye bakubya amaato g'abantu tebakamala nakubayo nale bamuleeta ate nga yisi abikoze baba mufudde munyampi
bamala okubbabo ne badduka kakati mpenze mbawulya ne bagamba eyo y'emu ku sources ezikozinga trouble one. That's one. Two, nti teri mukulembeze mulasi taamu ye alina kyakola era nze nali mbagamba kati linda ku Museveni ali mulasi taamu ye bo bakitutte. Okay. Nabagamba nti President Museveni mumulekere mujewe emyaka 75. Why? Otherwise he will become a remudaka president. Kasi abantu bakubaza nti ogenda nti bagamba 75 nti but here bwekibanga gwosala when to go either to offer yourself oba not oba ne power kuba bakyakubalawo nti wooli baba kyakola ki baba kyakubalawo nti wooli naye kasita edduuka lyo baligala aba revenue negowawola tayinza kusasula owebbanja ayagala gye atasasula ate yewole gwe bagadde kakati omukulembeze yenna kasafuna taamu limiti nti ne Uhuru talina kyakoze aleekaana buleekaani ku guno yagambye bane mundeke bwagenda waabwe bamubuuza mundeke sijja kutako lusamuyise tuteese ekibiina kisasika mundeke bamutegeera kati focus evudde ku ye issue yandisheke uyajira ne Raila Odinga kakati mutunulye bambeki bazuma bonna endi yaabwe bagenda bubi. Why? The party does not want to inherit your problems. Kakati ekiri mu Uganda bamanyi nti eno yerasirafu ya Museveni atafunye which is not true. Mkitufu yerasirafu nti yekubuulira nti kiba ye situation gye tulimu nti situation gye tulimu buli omu ategedde obubbi buli everywhere. Okuva mu lumbe nga tolina kyofunye wakiri baye binika. Okuva mu lumbe nga tolina kyofunyeemu kati babba ne binika mu lumbe kati babba ne binika kyovalaba semaka aliwa semaka abo n'abakayana abakola kyabaniite nti mu gavumenti ya Museveni bagizanyiramu eki Nigeria wagira bakodi Museveni kozanyira mu gavumenti eki Nigeria nti baleekaana wano twalina keezuka yali musajja mwepansi nnyo. President ayisa directive tewali minister asaba kitongole kiri wansi we sente kutambula bweru. Keezuka n'asaba Kakwano yali mu kofi Kakwano n'azimumu Keezuka n'agoba Kakwano n'amugoba Kakwano. President n'agamba nti I know Keezuka is very egoistic. Yavuganga pichi nga gy'okusoma nga yambala engatto nga banne tebalina timwepansi nnyo. Yagamba omugenzi Kateegaya genda mu parliament nga Keezuka mwali omugambe talina buyinza kugoba Kakwano. Ne baleeta simanyi gundi Kimangani Masaaba bagendeeyo ku gundi ono nga ekyeri ekisozi n'agira batuwaddeyo ente gavumenti egisigalamu nakuwezi nga yagenze dda who fault in Museveni's government wanaagisigalamu. Kyobola kati nkugamba nti Duli yasibanga empologoma omusajja omu kati embwe mutagaza bamala kabineti bamala kola kikubanga naye atya nti oyinza okudda eno nadda eno okugenda bagamba nti obufumbo obulimu mujja obukuweekininga ogana okuggulawo nga ddayo gyava maliti pattern abantu okufunako we balaga nti bukya y'embizzi ejjako atunda ennyama monopoly abatakyali pure monopoly adde bakafiri eat their pork abataseera basiraamu kulekana mu gavumenti ya Museveni ujize kutya mu mbeera okuba si kyangu. Kabineti eno kabineti oyinza egisuwa ogiyuya n'ogikuba ku ttaka anite yagamba akolera Museveni forces naye Museveni azitya eraga nti kampani bwegwa Museveni ajja nemutunuulira bwe nti ng'oli yeekwesa nannyini nsi yeekwesa ali eri bampita bagamba nemulaba n'ovuma mukazi wange n'okola ki nemugana nayogedde kintu kyekino tye nga bamaliridde naye nga tebamanyi nti gwebazanyirako ojoganse oba ali ku mutwe kuba tuli babiri ojogani ani gwayiteegwa ofuule omunyampi ani ali ku mutwe batulaba tutambula emyaka 5 kila siku njagala bakolewo ate ekiddako mbalageko kakati mwete situation yeeyo nti balowooza Museveni agenda
kati buli omu yepositioninga ngundi mu position ye. Yes, that's a very big and important issue. Ekyokusatu nti ye bano abasajja baba bala ebintu byabwe tebabala kati Anite kyatabamanyiiko nti Anite gubwovaawo kati Anite naye abadde alina faction gyalwanira nga naye alina investor Waleta. Yes. Kakati bo bali bannannyini buyinza tebalabwa ntoya pusi talabwa ntoya pusi tojja kalabako mutani wakajiji talabikwa be ba key players kasokeza ne bakujoga bwe bati ne bakuja ne bakutwala watu ng'ofudde fe kichwamba ya fetu basobola nabala bakonga buli babu nga ngojoga kakati abo Anite bo tebamanyi nze nabala banga president aga lwaki wakoze kino tigundi yeyandagidde ne beegana. Nobody can stand up. Nabagamba omusirikale omu toza kati oba brigade yandagira nanga nti tukolere diversion. President bamulabye mu nnyonyi y'abasaabaze e London yankwere saa 8 tukolere diversion obuzeebuze abantu bajja tubuuza ayina ennyonyi ye nenda lwaki yagidde mu nnyonyi y'abasaabaze ninjiba creating. He wanted to see the compatibility of the economic class, and in the future no minister will travel, all the ministers will be required to travel over yajirinyeemu. Ne bagenda ne bamugamba nti this man is released your travel arrangement before he even traveled. Amelia yali angambye n'obunga ntojja mukambo muzibu zikitya ningenda omusajja yayimirira ow'amagye n'agamba nti yagamba. Yes, you see, Mirundi is my friend, but the problem is that talk about the procedure. Talk to me directly, not to soldiers. Kati abo babibi nnyo. Boyogera nabo nga bokasaba muziga. No, you see, we have nga batema n'obujozi bwabwe nga badduka nga bakulekawo. Ekizibu kyendabamu mu kino nti kakati ngekukyandike president yamugamba kola kino n'agamba n'omulala kola kino kakati akatokonekwanite tubagamba bulijjo kankubuli tubagamba bulijjo bwe tuba tusoma how to work with the president tubisoma for abasoma. One, the cardinal role of a presidential aide is to ensure that his boss is in his power. Omulimu ogusooka. Ogwokubiri, never participate in any meeting which discusses the future of your boss. Report them immediately. Takuleetangako omuyemuluku. Yakupiikinga Bannayuganda 40 to help him. This is why nagamba Mbabazi nti toyinza gamba don't I have a right to have presidential ambitions? Ate gwe gwe bazze okubeera bestman kasooka ate omugole mu kifuba iweerayivu. Yes. Kubanga ye Museveni abakolamu mu government ye bonna babazze kuyamba ye. Kati the moment you develop your personal ambitions you get out. Ekyokusatu ne batugamba nti never engage in any quarrel with the members of the first family because you not win. Okujja kati Museveni yinza obba wangula ng'olina kozi yo. Naye kati bamezi nnyo bamezi bakyuka ne bakyuka wano. Kubanga bakugamba for you talk to the president formally nti akwedde dakika 15 ugenda kwogera ku ki era bwe zisukkamu dakika 15 owa protocol ayimirira mu mulyango ti onayingidde obudde bwono ina okufuluma ate tibakugambangako mbwogenda okulaba president njogererayo ebyange nga n'ebibye tebinnaggwayogerere tekiriyo. You have only 10 minutes. Bano ba family members bamulaba formally informally balaba daddy waabwe balaba jjajjaabwe tebalaba president ekitegeeza they are likely to win bo bamanyine mudu gyalimu ne bakuba amawulire gaabwe bagenda okwogera naye nga bakubye amawulire nga bakubye amawulire gaabwe bagezi bali ku center wali mafia yawa neyinza bafuga emyaka 10 nga temugitegeera bamafia bafuga Italy emyaka 5 bamafia myaka 5 bano bayinza bafuga 10 bayina sente bajoze bayitirimu
ate mwe muli wanaku tibajjawo ne bakanyuka kasasiro n'ogenda ng'ofudde kasita olikkiriza abavubuka abo ne bakujjana ne bakutwala wano ng'owedde ate mwemuga musayi ajja kunyiiga musayi tayinza kunyiigira njogebwe kuba nze ndi mukambwe mukube ennyondo nkuba omwana ennyondo ne mutta kati to save myself from murder I rather go home and sleep nsobola okukolera president nga siri naye nga okutta mwana ono layisi kakati mwateyo college temuyina cost of resistance nti nsobola okubeera ewange mutemukiina munnyonnyole I can write to him sisobola kukolera mu gavumenti yo I rather work outside. Many people believe in mafia politics. Yes. Today is not a cerebral practice. Anti abatawaanya tegwolowooza era ye kaakati ye Anite bayinza omukali naye yali enguzi nze ne batunuuliranga they smart guys nga bakuba omuntu ne bakikyusa ne bakkiriza eno waliwo abasajja bajja wano era kamwenge balaga kamwenge ne bagamba twagala okukola factory ya Uganda ya sementi eyokusatu ne bafunye ekiwandiiko okuva mu enaki temusobola kukola sementi factory endala mujja kumukonsuminga mangu nnyo sementi factory eyokusatu tekola ti kakati tukoze compensation baba compensating $30 million mubuuza omusajja yazimbye sementi factory ekkololo president yababuuza nti baleeta ki okusula twabona ki abirenda kooti breach of contract tosobola bwaniite kola ekintu kimu okujja nga naawe olinamu byoyagalamu nze bwe mba sirina byenjagalamu nnumwaki munoone ekintu kyammwe mukyonoone leave these people nabadde nyumiriza abaana bange ne mbagamba nti abakulembeze abo kasa public etegeera nti batutuse ku self destruction mission bonoona ebintu byabwe bakuyininga ebigambo abaganda kasa bategeera nti Ssekabaka Muteesa akolagana n'Obote bwe kye baakola kyali kimu abaganda bayiiye ngombo wano omukulu wa Tamakage omukulu wa Tamakage omukulu wa Tamakage kasuula obwakabaka bwe omukulu wa Tamakage twamubuulira n'agaana okuwulira twamubuulira n'agaana okuwulira twamubuulira n'agaana okuwulira twamubuulira n'agaana okuwulira Kakungulu yagenda n'amugamba owaayi tunuulidde akasajja kano tekajjidde na mu sitookisi twageze tukolagana ne muganda munnaffe sempanaga nti oyo Kakungulu ne Beni Kiwanuka bannabbeere bannyabwe be bamu Kakungulu ne Kiwanuka bannyabwe ba Luganda etikudwavu Beni nti ono kyobola lwaki yasomera ekisubi mwenye abantu bebeera ne background zaabwe for us who make research kakati Amini bwajja okuwamba Obote abaganda ne bayiiya enjogera empologoma tulya naye erindya banange erindya empologoma tulya naye erindya ng'omuganda agenda naddawo naga ewuuna bulungi naye ekyagita kulya bantu olwo nga boogera Amini olwo bamaze okutegeera babaddamu ebyo enfudu eyogera yagenze wa Amini egundi endiga gye babaaze yagenze wa Amini yagenze wa Obote Muwanga omusota gwamufutula ebusaka mu kidaala Paulo Muwanga ng'agenze ebusaka gameti yabwe egenda okugwa omusota gwamufutula kuvala mu kidaala n'addayo ogwokubiri ekidaala ne kigwa nga baddidde emiti egyalumwa enkuyege wano mu kinaana Kampala yakala ng'ekimukaza kiki mu mwala gwa Nakivu mulimu endeku ekuba emivira gya DP kakati endeku waaliwo amazzi nga gakwatagana bwe du ekibuga kyakala olaba ebintu ebyo bimaze okulabika birabika ebyo anaatera ogenda bwe beegumiza biranga nsenene bo at this time under such situations you don't get real advisors no kakati eyembeera gye tulimu kati era bakugamba gwe ffe tugenda kulaba president ebyo ebyokumugamba simanyi embeera embiso byogerayo oyogera gwe naladisa abana nasoma ekiwandiiko baabalala bakugema maaso g'omukulu ebyo Museveni takyagala biwuliza ebyo bamirundi byeboogera yabikoowa ekyokubiri omulabe bw'aba waawaka
tebayinza kubuulira teri intelligence office agenda kukolera bugundi kyobola isiramu yatwala Gaddafi singa Gaddafi yasala isiramu singa waali definitely kakati ezo factors esatu zaafekitinze nnyo ti buli omu anoonya gundi taamu egenda. Imagine police ekugambye nti we are investigating ono bulaza ate bwe investigating ki omulambo mugukutte neyamuse mumukutte kati what are you investigating? Investigating means we are looking for clues. Kati what are you investigating? What is in this case the police investigating? Kakati awo sayidi sente yazibbye toyinza kusanga bulaza ono nga teyabadde na sente bulaza okupakinga emmotoka wano yabadde ayina biddiiro byagendamu omanyi abo bafaza bababbye nnyo bannaddiini bano abakola sente ababagamba nti tukola sente nti tukola dola bulaka dola bababbye nnyo waliwo akavubuka gagende wonowonugu faza n'atunda pikapu ya church nekamugana tugenda kukolera bulaka dola tugenda kukolera kasaffe tukuletta egundi tuwe sente n'agitunda pikapu anagizawo naye afeseewo. What happened? Ekisajja ekyamugaa ssaawa 9 gwa kiro nekimugaa faza veno deno nga bamuteza akacupa kakati ye egandula ate yayiwa akacupa nekimusabula oluyi faza otusse nekyeramba abaana bange baana baite mulekana kozi tewalidde ye yennyini byamutegaliyiwe tewaliwo eddagala likola sente there is a priest kati bwaliyiwa ye nemugamba kati diiru efudde pozi ng'oleesa eddala byagendewo omusawo muganda nebitwala munne waabyo yesiize bbi yenna akoze ekimbu mulalu noono omubbi omusawo muganda omubbi n'agamba bwamuwa ebiragalalagala bwakola ki ono nadda engulu kakati nebimuganda naye kyajja tukuwe sente meka kyajja tukuwe meka nti mumpeyo emitwalo 7 nti tujja kukuwa miliyoni nga 2 leka kati kyetuba tukola katugende sente zo toziraba zibulako oludda lumu dola n'omulwadde mugende naye kuba yali amanyi talina ekyabawadde naye yatunda buli kantu ke konna ng'amayembe tegamubuulidde nti bano babbi tebaddamu kulabika. There is a priest in Fort Portal. How did he die? Era naye bibulaka yafiira ng'onu yennyini nti ate poliisi ebuuliza ekyokubuuliza kati omwana yafuza video kukyokutta. Let me tell you let us kakati munoonya cause nkubuulidde omusajja yaledde ayina okuba ne ssente era naye waffe kye baakola ekyebe bwakawunti y'omusajja bwe batta kwaliko kukadda biliyoni 3 ze basooka okukuulako ne badda ku gundi ono avuga emmotoka z'empaka balwanira ebyennyanja byabwe ogundi welwakataaka sente zalaga sayidi yazibbirawo kumugenzi kubanga oli omukazi alabika oba mugagga nnyo oba muki yahayalinga omukazi amulabira ebintu ekyebe ewaffe era akaali kakati n'asanga nga tabirabiridde kwe kuhayalinga ono pasita bwe batta endongo yasula ekuba ekiyebe bano baleme kuwulira ndongo ow'endongo bamukwata woziiti izo endongo okuvuga sadi yatwala sente biliyoni 3 kasaya zijjaku ono bulaza yadde ayina sente why mu kulonda kwabwe ekiteredde nga balonda okulonda kwali kw'amaanyi nnyo ono eyafudde yasinza munne akalwaka kamu yasinza munne akalwaka miso mirundi internal security organization miso obusente zabaddewo ate omulambo mugusanzeewo owa sipeso webabadde baguleesa tisoboka yakibi eki kugayate talina na 10 muzza ku motoka yewagirese erubaga kubanga first of all it was a simple deal okuleka emmotoka natagenda nayo. He didn't want somebody to know nti gyali. And after winning a fierce election abatunda kama maganda n'abesiramu goyambala n'owerera ddala talatibu nga buwombo lw'amagi
Abahaji Musa Traders ku Mukwano Arcade batunda shaliya entalabuusi ssaako obukaaya n'obutambaala, batunda n'emisaalo ssaako hafupeti n'ebintu ebirala byonna ebyambalwanga bya Buyisiraamu babijja mu nsi enkugu mu byo omuli Misiri, Buyindi, Indonesia, Dubai, mu Arab Emirates ne Saudi Arabia. Kale bakubireko ku 0702 785 232 essimu eri 0702 785 232. Okay, tukomye wampuliriza buli nnyo tuli ku dakika 26 kutuuka ku ssaawa ennya ez'ekyakalo tuli mu mwoyo gw'oggwanga The Patriot nze Nyombi ndine Mwami Tamba n'ebirungi kakati kyekubuuza kukogambeka poliisi okunoonyereza tebasobola kumala gatwala muntu oyo ate atya bamutwala kebera mutwe ati nkubuulira mumulina kyogamba nti bulayiza yasimbye emmotoka ani nayo eri powerful ate babadde baagala gikuulawo owa bodaboda yamugjawo kumutwala ekyambogo. How could he ride on a bodaboda n'aleka motoka nga agipakiriza erubaka? This is a deal involving money. Once you steal the money, you kill the case. Numwana agamba ow'ebisasi njangu nsitulira akaana kendo kafudde kubanga baligambye kati ezo sente. That's why I tell you nti Saidi kitongole kimu kyekisudde poliisi bano abasajja bonna Saidi pulezidenti bw'anayoola abamagye n'abateekayo. Kubanga kyenkubuuza kati nakugamba nti Muwanga Kivumbi yansanga ekyo ekyengera nga nyemeredde ku gundi ku gundi eno batunda ebintu bino gundi za mugula abagagga supermarket nsigulamu teziwa mabugo teziwola nze sigulamu ebyo gambo biwangala nnyo biba bingi sifa bingi nfa solidarity ogula gibawola kakati Muwanga n'aŋŋamba nti oluguudo balusibye abasajja yaye bakubye emmotoka zonna eza takisi bazikulamu ebisumuluzo bazaasa bakolaki misana oluguudo ne balusiba. Naye oluguudo olwo bwe baali bakola tebaatizaako petrol station era we wanted to put there petrol station ng'eri wano nga space eri awo bagikubiramu n'amataffaali okulinaana egundi ono Mugerwa awo ng'ennamboole nga wali space bweti bw'oyingira era baagigaana because highway yali suppose emmotoka kudduka buddusi. Kakati olw'okuba waliwo amakubo agagiyingiramu wano ng'ogenda okutuuka e Busega abava mu byalo abaana bajja ne bakola ne bateekawo stage bwabwe kati bubadde bukuze. Poliisi oyo akuya poliisi awo e Busega ne yegatta n'eribbi liri mu yiso omwo ne baagala bagobewo wano abaana bo bazifuge. Kakati njagala nkubuulire oyo omubbi omupoliisi omubbi ayagala okuwamba stage. Abasajja bano abanene bemututteemu bajje mu magye basobola nokitegeera nti the source of insecurity in that area is that policeman. Ekyo intelligence yeyino kimanya. Kakati bano bagenda bakola ki? Genda obuuze abantu mu byalo ti bw'otwalayo omubbi naawe ani asooka okudda eka? Ani asooka? Mubbi kubanga ku side trades in crime. It is not an administrative problem. Lwaki omubbi akusookayo? Bogo basinga okwagala gweyogera nti omubbi abbye ssente ate ffe tumanyi bwe baba babbye miliyoni 2 gaa nti babbye miliyoni 10 nabo battinga n'ababbi ziriwa abasirikale nabagambye nti amagye gabadde galina discipline lwaki? If you rape a woman we kill you, if you kill 1 inch we kill you. Kakati mbuulire emyezi emeka lwe baakoma okutta abasirikale bakuba amasasi kooti maaso eri kuba kitatta batalina na mugaso. The time is spent on kitatta tubakasukeyo tumutwale kooti maaso nga mukambwe ennyo tumuintimidating tulage ensi nedda bakitatta si be babunya bakitatta tosobola sitookisi ng'ebigere bye biwunya ne bw'osuula sitookisi musisine yabakutaka baba nange banneereka mubaba
munoonye ekiwunya wekiri kadde mbakawulira banonye ki ekiwunya wekiri nti bano bemusuula nabaga nti nawandika akatabo tukayita The Wisdom of a Fisherman. Bwe tuba tutambula ku nnyanja buli omu atuula ku bya munne, tojja kusuulayo kitatta, tojja kusuulayo musisi. Eyajoga abatakisi bamumanyi, meeya wa Kampala y'olumala okujoga ng'adduka nga yafuwaza abantu ng'osuula musisi. Era mu katabo kange bwe naafuna obutagenda kusomera mulaba omutwe gwange ntigulaba wala. So poliisi Kenya bagireetera ow'amagye Brigadier Ali musajja Musumaali, the best Kenyan gundi babayita batya paratrooper, era nga yakomandika section y'aba paratroopers. Mukambwe muzibu Omusomaali ne bamutwala mu poliisi yamulema. Shoot on site poliisi n'emulema. Naye bali ab'e Kenya ku kintu kyabwe bahayalinga credible company nti Kenya eriyo ekyuma ekikuba ssente tebazeekubira. Kenya kukwagala eggwanga bano bayoola buyoozi balinga nti eggwanga baali bateresa badduke wali ssente bayoolawo njoole mugenda kuzezizika mugenda kukola waliwo omuzegera ne mbatululya nti otunulya omusajja anywa omwenge ne babeerawo pati ne bamugamba nti omukolo guno gwakumala essaawa 2 n'akuŋŋaanya omwenge mu magulu ne baga teryafulumya ecupa teryafulumya ecupa kati wakwedde ki lwaki wakwese ani alyetika ekutiya ngadduka kuba memubyeko webali muba wakoze ebajjako Museveni yakyakikwatidde aveewo mulabe emisinde bwebabadduse emisinde waliwo abatasobola kuyita mu paaka eyayavuwaza abatakisi bamumanyi ajja anoonyemu akalwala we bamutwala n'amayinja. Kakati ali bali ab'e Kenya bakomissioninga ba experts abasoma psychology baprofesa bano basirika busirisi when there is a problem. Kakati ne babagamba nti abapoliisi bennyini tebasobola kukkiriza kubeera mu bwavu nga mubba nga bali mu gavumenti babba. Okumanya ababbi bajooga Kenya ne yali amekamanda wa Kenya Jeno Kibwana bawamba emmotoka ye nga mulimu mukazi we n'abaana. Buli omu ng'ayingira nankoko ne babaga nti omanyi nti Kenya kati okufuuka inspector general wa poliisi omulimu bagulanga mu mawulire. You don't need to be nti oliko party wa good. Bagenda kizuula nga bafunyeyo gurupu eyitanga Rogue Policemen nga bakuga tetusobola kuba baavu nga banigina bati banagivuna na sente na pesa. Hiyo pesa olikuwa wapi? Kubanga osanga omusajja wano naddira omuserikale wa mukuuma n'amuwa obukadde 5 asasulira abaana be 2 school fees n'atabuuza oba owaage asoma oba yagenze ku ssomero neewaayo abakuuma omugagga nga bo bagoya kawunga kaabwe na bijanjaalo. Ate juzi abakuuma badriver ba parliament bayogedde bayingira mu mahoteri ne balya fete tulya n'olaba RDC alina abaserikale banakkabangali tayinza nabagulya muno gwasigala kubirina bajja kutta bajja kubisosi balaba obugagga obuli awako obw'obusiru. Nze nasangako omusirikale nga atunulidde benzi yange bwati ng'akaaba emyaka nge 3 egiyise namugaa nti oliko maca namugaa nti oyinayo ekibanja nali muzeyinina wazimbayo kayumba namuzeesiina nemugaaga kati omanyi okyali mwana muto kankuzeeyo mu police headquarters kubanga life yo nange njiraba toyinza kubeera nange bwotyo ne mu obukadde 7 nawe genda weeyiiye naye namusanga ng'atudde bwati kuba bayigirize these are educated people bava mu university kuba kakati bo baagala VIP naki na gundi baagala VIP n'eno gundi eno eya traffic mwe babbira sente kyobalaba nti side mulimu babbi beereere abatagenda masindi kubanga edda side ne special branch nga mubeera abagezi kakati nabo bazuula Kenya nti 1 abapoliisi baganda okukkiriza okubeera mu bwavu nga bano balina sente bebakuuma. Omusajja ayinza okuba nga mugagga nnyo kuki bano abasajja bava mu university omunna akola mu revenue ate tulina kabira ezewasa nga mukazi woona amugamba nti twaguzeko n'ennyumba e London
niyo bayinayo omukazi omulala bwe mba nkola mu state house ndi mu procurement ne kamera bagimpa bubi nze nzibewa oluwulira yakasente ne bajja bakayoola 5 billion baziyoola ne badduka embwa bakanyiwa ekasasi okayuka yayo kakati issues ezo toli asobola zibabuulira nti ekitongole kya poliisi mwakiteekamu aba university ate si kibi okubanga tulina abayivu dimandi z'omuyivu azozimanyi era kyova olaba nti kayigula yaleeta bano abataasoma abakuba embooko golowooza nti ono gemwayitanga omukubi wa kibooko ono eyafiira ku mwala gw'amasanyaze nga ekinyonyi mwala wawo poliisi ng'emukoleddewo omukolo kizibu ki ekyokuteekamu abayivu anti kyekubuulira omuyivu abalina ne future omuyivu alina munne gwe yasoma naye mu university kyobala nze mbagamba ti when I'm approaching youth problems era nakawandika katabo 15 years ago causes of youth unemployment in Uganda and the solutions nembaga nti abavubuka sibe bamunga mu bumulowooza omuvubuka yasoma mu university mwangu nnyo why gwe mu mawulire olabayo omulimu ki gwe balanga gwe bakumye I tell my children ti bw'oba ogenda okusoma course mu university gula empapula za mawulire ddala New Vision simwagala naye kuwula omugule for reference bw'olabanga omwezi mulamba nga temulimu omulimu gwe balanze tosoma course eyo society yayo tenatuuka tewali gundi teri course mbi mu Europe naye society eba tenatuuka kugyetaaga oba gwe gyekuliyetingirawo gifuula relevant kakati omuvubuka ow'omweso mulala ne ludo kati poliisi yandijuddemu bataasoma anti kyenkubuulira sayidi gwe bakugambye mu America abaana abafiira mu Iran abafiira mu lutalo lya 23 baba bamaze university the blacks the majority in the American army why the commanders are educated aba Nigeria bo utandika nojja mu magye nga tulina at one time they had to create a fund to enable the Hausas to go to school bonga balimera mu magye omuntu levo ye neno gamba omwana wa university aina master's degree omwana yasinga emasindi bamundaga in one group yasinga emasindi ng'akutensawo yayigigi kubanga ye gye baali mututte musayidi ye y'okusoma kwe tekumukkiriza kubba alina byatakola kayibula had a strategy bano tibali bagitegeera kayibula had a strategy nti onojja we yasoma kuba abasajja mubagambye bateekeko amannya gaabwe ku uniform akuba embooko oyo eyasoma akuba embooko nabagamba nti bw'oba oyagala okutegeera abantu who have effectively infiltrated themselves the westerners tajja ku scene of crime agagoba abantu mutaka gaganda gawano ge balisekula naye omwestana toyinza musanga ku scene of crime they educated they know the future nti yasambuli olubiri lwa mumbere wawulirayo omulala eyewaana nasambulia wasambulia yawulirayo omulala eyewaana commander land forces enyonyi keribanga eve Somalia ne landing e Nairobi ayisite tejja kutoolawo walabayo omulala abyogera an educated person has a future kyovola banti bano be bafuula abanyampi mbeewuunya tibo balowooza no we shall do it, we shall protect you ate abamu babagamba nti bya Museveni kakati ezo save balagirako ba judicial officers bagulire emmotoka each ekyabatabula nga beediimi kampuni emu yabeediimisa diiru efuluma ate ne bagigibbako waliwo kyembadde ndaba mu mitamu Uganda tulina ssente nnyingi era bannayuganda omusolo baguwa mugungi naye wakakoonyeko mu kutandika bajeti eno kasita efuluma bweti abagirinze okukosa ssente akola ajja kudduka lwanauganda nasigala ku nninga okusasula omusolo anti kyenkubuulira ate nga bamanyi abatasasula bamanyi abaleeta ebintu ne batasasula kyembaga kyeŋŋamba Haji Moses Kigongo ti mu byobufuzi batugamba nti you cannot swim towards the storm mu byobufuzi batugamba nti a person does not want to feel government in his pocket inside his house kasa government ejja eyina grand rate ku nyumba gye nazimba is it explainable to me
property rate encha noga nti I'm going to control rent oyinawo amayumba agago kontazizo oyinawo amayumba aga government wano bakwata ettaka ne baliwa entinda ate abannayuganda bagezi nnyo ne bakuba abasajja abalimu ne babakuba embooko mukwano gwange gundi eyakwata tenda ey'okugoba abantu billion 4 a court by relief was given 4 billion to evict people. What is there? Mbalinda banaali baliteme mu plot. Kakati Gaddafi n'ateeka ssente mu national housing bazimbira abavubuka ennyumba where are they? If you don't have your quotas, you don't have any right to control yabalala. Wana abasajja babagagga babawola ssente ku 25% ne babasaba 35. Babayamba treasury yabayamba mukahandizi yabayamba sale n'abayonaga nti abange muyamba abasajja bano kye beetaaga longevity ne president n'agamba sekito yabuuza ekibuuzo nga bw'otaba mugezi kikuupa ku ttaka. Sekito yabuuza president nti bwe mba neewula enkoko ezibika za myaka 2 ku 25% enkola visibility study nga ajja kubawo kakati tezikyabika 10 n'azibiisa amagi 2 gyokugeza 35%. N'amugamba nti baba kuba bagezi bali kwongedde enkoko endala nga Museveni beyogera bani bamufaaniriza sibye baliko mujja kudduka munyigirize nnyo abantu buli wamu okulowooza ekiseera kituuse mukomyewo ku ssente ze mubbye zikole ekiseera kituuse mukomyewo ku ssente ze mubbye nti famire ya Abacha yatuula ne abasanjo nga amaze okukwata buyinza the amount nga bazimazeewo Abacha nakantuule direct n'abafamire muleeteeko emuleetayo kagano gyosanga nti ye Lukwago naye akolagana bano akolagana ba mafia Lukwago oyo muganda wange Elias nti yes yalowooza nti bajja mulonda nti alumirwa nnyo abantu tayimu y'okulumirwa abantu yaggwawo n'atigumya omusajja ng'ono Haja ow'e Kivuga ono Nabugabo Abdul ayodde ebiseera waliwo akasajja kalina olukalinga wansi wa paasi kalina olubavu tikiyinza kukuba emigga emiyitirivu ennyo obanga omusajja ono Haja oyo mumenye infact wande nja mugamba muwandikako n'ekitabo kuba bo tebamanyi records nti yakwata kikonteyina kimu n'akitwala ku Danish Embassy n'akiteekawo. Omuzungu n'aga nti Omuafrika ono alina amagezi mumundeetere n'amugamba wasoma bakoma mu mmeka okusoma kwange si kunene nnyo lwaki waleese kikonteyina kwano tinalowooza nammwe mulina ebisasiro. N'amugamba Danida egenda kuwa ebimotoka 20 yaleetako nga 5 ebinyiga sebagala n'abiyingiramu amubbe ne bamugamba ekyokubiri nti genda sekanse kuwa emyaka 5 bino ebisasiro tubikolemu ebigundi ebicupacupa ebyo tubikolemu gundi ng'eddayo e China era ne bamulemesa kati kalina olulinga gonya bangambye kali ku sepya singa basiba bakuba empyi. If you think that starting something is easy, tandikayo ekyaba ebiwalaata waliwo wano yagamba atandise ekyabalongo kyatambulawo abasajja ba Utonda ne batandika mwotateeka nga wasuula UTC n'otula kakati tubirabye balimba tuzeewo Uganda Airlines tuzeewo ki abantu bagadde tubizizaawo you are wasting time. This is deception. Omuntu government agifiringa buli waali kasasiro bamusasula enju kwa panzi yezimbira asasula kiki ekitagenda kuba kyenkubuulira kiri kimu tikasabaane waka batandika okulya ekikomando nga bakyegulira komandi zo baziganda nti where do we find the presence of government? Yes, kasabaane batandika okwerabirira nga bato tobalagira byakola kwati bala bayo service ya government ate bwe basoma mawulire nti kajina billion 2.5 kajina ebisente bweziti abamawulire baabwe in the process of undermining others sente empya zakubiddwa yes kakati fa abatalidde ku sente ezo abatagubya ntu ku nnyanja abatakoze ffe tugendemu kalulu nga mwate abajoze ensi abagitadde ku bunkenke mulimu mwebase mbadde manyi Lukwago alwanirira abantu ba no ayina fitina Lukwago Lukwago ayina fitina olaba nekisawo yali akirwani era kati mbagamba fitina kwani omupiira gunaagenda okugogo gye mwalaze nga tulina omunyampi bakabulindi
oyo omuwala nakyo waliwo yobo nange yafuula ow'ekitalo atadde ne mukampu nga nemuga mubbe enfibiri yakomewo wano nze mukwata ettayi ne bamubuulyamu mukama waffe nti amukutte ettayi kuyingira mu doketi ye mi okukwata ettayi nti abo abaana baawona tewali yayingira mu ofiisi yange kundagira sigigala fenna tufuwa omusaayi ne batutwala wa pulezidenti buli omu omusanvu agiyita musanvu manyi tukakuddemu nga musanvu agiyita ki musanvu bamanyi nenga kuwangulamu nze I don't believe in this akomewampuliriza nakiwala kati ali eyo atawanya nakiwala atawanya kati tujja kufunayo omunyampi bakabulindi omunyampi baba bananyini buyinza kati bajja kuyingira mu ministry bo be babalya sente omunyampi bakabulindi tetukubagana omunattira munne mu ofiisi bamanyi ffe ne batwalibwa pulezidenti nga tufuuwa musaayi balina obujozi okuyingira mu minisitule z'abantu abaana bakulemye okujja ku luguudo nti biliyoni 4 zakujja abaana ku luguudo kati ate mbo baleetera egundi buli lunaku lwonna abantu basoma bubbi buli mu gavumenti ng'ate obasolooza sente balina obujozi ebyo bikulemye okulabirira ngaotandika okuwa abantu ku gundi nti kubanga abasuubu balwanagana n'egundi lubega kakati baterewo etteeka itulwafeki tosobola kubanga interest rate gye bewula sente togikuteeko n'enyama bagiteekeko ebbeeyi anti abantu tebakyagirya n'amata bagateekeko ebbeeyi abantu tebakyaganywa tebalina sente tuyeneebo zizituwo tulinkimiri oba batuula wa nti ffe tugende tubanoonyeza akalulu nga baba tabangula we bali ekyo balina obujozi mu bitu House of Zaka and Work for Uganda yateekawo enkola ey'obwerufu okunganya zaka okugigaba olumala okubba ne baddukayo embeera z'abamulekwa abakadde abateesobola bannamwandu n'abavubuka nga tuyita mu kutondawo emirimu okuweerera bamulekwa ebibiina by'okwekulaakulanya okutumbula ebyobulimi by'okulunzi wamu n'okuteekawo ebintu akati abantu bakaagala bagenda kasanga wa zaka mu maali ye aba atuukiriza empagi y'eddiini zaka abantu bakanoonyeza tebakalaba ebyobusuubuzi ebyobulimi n'abafuna okusaala eri abo abatuusizza osobola okusasula zaka ng'oyise mu bank oba ng'okozesa enkola eya mobile money ku ssimu 0777 22 12 21 oba 070655 19 oba nojja butereevu ku ofiisi zaffe eziri ku Plot 9 Perryman Garden Old Kampala opposite Old Kampala Primary School House of Zaka and Work for Uganda olw'okutoola zaka mu maaliyo era nekyamano yasigadde pati zigenda kutambula nanje bwe kola n'omwana ng'abantu magulu wanjuma otambula bweyokeza wekka waba yakubye sente ono mutano wange kyenjwe era yasigaddemu kati guno omundi gwafuna asigalamu bwadda mugenda mwesasa school fees nanakusimbula emigo eginasigalawo itakwata ettaka essomero ly'omuteekamu lyebbi wandi mutute mu Faiha Primary School ejo abaana agenda mu Faiha High School balina amasomo gonna ageetakugatugende primary ne secondary ge masomero gokka agagenda okubangulira omwana wo gasangibwa Mpererwe ku Nammere Road kati kyogamba nito gyebagenda kutimbula nkiseeko kageze mu masomero ga Faiha kiwedde eddakiika ziri 3 zibalutuka ku ssaawa 4 ez'enkyakwalo tuli mu mwoyo gw'eggwanga the Patriot Uganda Joint Herbal Research Clinic sigenda kugaana kubajjukiza bannange nti olunaku olwaleero n'olwenkya olusiisira lw'obulamu lwe lutandise lwa Dr. Katumba Hussein wali ku lw'ebusaabala okuliraana Luwombo Restaurant. Kakati Professor Dr. Katumba Hussein jjajja wa Habo abategeeza mwenna abatanaba kutuuka mutuuke n'abafuna ennamba zammwe abaakeereyo okwewandiisa olw'enkya lukyaliwo. Olwekendwadde lugenda kumala nnaku 2 leero nga 6 n'enkya. Bagenda kujjanjaba endwadde omuli ulcers, sukaali, pressure, abatawanyizibwa ensigo n'ekibumba, kabootongo, emisujja gyonna
abaami n'abakyala endwadde mugende musirope. Kakati bw'onoosangibwa ng'otawanyizibwa amagumba oba obuto obuli mu mubiri, ensigo enkyafu, bagenda kuwa offa ya bwereere ebbanga lyonna ogenda kuba ng'ojjanjabwa. Okwetaba mu lusiisira lw'emitwalo 5 ogenda okufuna eddagala, kuliko okukebera, kuliko scan, kuliko n'okufuna eddagala. Olusiisira lubeerawo buli mwaka ennaku 2 leero n'enkya. Kusooka okwate essimu eno ogikube kati weeyakereyo okwewandiisa 0772 32 7111 0772 32 7111. Waliwo ne 0752 32 7111. Dr. Katumba Hussein 0752 32 7111 ojja kuba omufunye. Genda ojjanjabwe mu lusiisira lw'ebyobulamu. Akati septic tanka eza biodigesters eziriko kati esimu omulundi gumu teddibwamu tenuunibwamu ate etwala ekifo kifunda ddala futi 3 ekola mu bifo by'entobazi n'olukalu era gwazimba amaka, ssomero, wooteri, ddwaliro weekwate aba water and homes plumbing. Bali wali ku kizimbe kya Nuru Emporium opposite n'omuzikiti waggulu w'akatale ka Usafi. Essimu eri 0753 29 38 18 0753 29 38 18. Tropical Bank ekugamba genda ofune Tropic Hijja account egenda okuyambako okukola hijja ne umra. Bakuwa enteekateeka ennungi mugenda okuyita okusevinga ensimbi zigenda okutwala okukola hijja. Akati genda ku ttabi lyonna erya Tropical Bank osobola okuba nga okugulawo Tropic Hijja account osobola okuba nga oli wanjawulo. Star Times egga nti omupiira gwa Fiesta ku Star Times gwaga nti gunaba kuggwa kakati nno osobola okulaba omupiira gwonna gweyagala ojja kugulaba live ku Star Times. Kakati kyolina okukola weekwate tokyusa remote yo ku mukutu gw'ogula buguzi buke ya mwezi gumu bakuwa ennyongereza ya mwezi mulamba omulala gwa bwereere. Eyo no Star Times ekikola. Ate teweerabira nti n'emizannyo mirala mingi ku ssimu yo kwegiri ng'ogireba live ku app. Osobola okudownloadinga application ya Star Times n'obanga ofuna ekyenjawulo mu makaago. Tuli ku mukutu dakiika emu yiino eyawukanya ssaawa anti nze kyayaleero kiwadungamba nti nze ekyomukisa omulungi Haji Moses Kigongo njogera naye naye bwe baba balowooza nti akalulu kano ke kali ke babadde bawangula tikiriiyo. Kano akalulu kalina factors endala nkuwadde dakiika emu kakatirizaako babanga balowooza nti akalulu ke babadde bawangula kabadde keeko kubanga luli Pulezidenti Museveni bwe yajja mu buyinza era nina akatabo ke namuwandiikako Museveni the Revolutionary yajja n'akola innovation zonna ezitabangawo. Democracy ne tulonda okuva wansi, abaana ne bagemwa, eki kyonna kyonna nga bipya nnyo mu matu g'abantu. Kakati twali badde tuyimpuluvingako b'okulwanira babyonoonye. Museveni yaleeta emirembe omuntu mugamba emirembe giriwo tagiraba ati kakati togiraba nze nsobola kukinnyonnyola naye ekinnyonnyola nti ngo awunya waali aleese okuwunya. Why does it become my responsibility? Why don't we take awunya? Kubanga kakati issue is nti gweoyagala okusanyusa abantu naye nga tokwata ku bibyo. Fe Abaganda tulina kye tuyita okuddiza nti gundi omuko bwe yajjanga ewaka ne bamuwa enkoko nga bwe bagifumba bamukwasa olusaniya addize ku baana. Omuntu omukulu addiza kyekimuweesa ennyama ennyingi. Leka kati gwe toyinza kuddiza nga okwata mu sowaani z'abaana ate ng'eyo togikutteeko oba toddiza oba ate onyaga bunyazi ku baana. Kale toyinza kugamba nti nze nsanyusa abapangisa gw'atalina nnyumba, nsanyusa abapangisa nga tokutte ku interest rate gye beewolerako oba okuliyesiriza fandi oba okuleeta etteeka ekkenya eri steering bakiyita steering nti agenda mu agirikali tabangibwa nga gundi tennaggwako nga myaka oba 10 oba emeka eyo banka neebeerawo nti ayinza obutabeera drought neyokya ebintu byonna. Kakati abasajja bano abaleeta ssente abaziweewola mu banka ne basimbayo ebizimbe byabwe kakati
kiri gye kiva tekikuteeko ku ssente gye ziva kati njogerekawo n'ennyama nga tetukolaganye n'abalunzi bantu tugambe nti buli munnayuganda alina okunywa amata nga tukasuula ebbeeyi eri gabeerayo kye kava nga tetutunudde mu kugalagala lya nte omusajja lyakozesa ne tugereka bugeresi baakikola wano ku lule without considering market forces we failed ne tukiddamu ku Museveni abantu ne batuula mu butale ne bagenda tebyajja kubanga you have not looked at the cost of production the market forces toyinza kulagira nyumba ya munno nti osanyusa abantu ate olina gw'osanyusa kubanga omupangisa mu nyumba ye Kampala ate ayina amayumba gago abapangisa tasanyuka kuba yonna omukwatiddeyo yes ekyo bakigongo kye balina okutuulamu abantu okubasanyusa tubasanyusa tutya ate abasajja b'ebyobufuzi abo bakoze strategy nagiwandikako dabesi yegitukolako nti bonna bagenze silent why when you are silent bano baleka ne beeyuza ne beeyonoona nti okuleeta kagina mu kooti mu palamenti ng'omuvunaana biliyoni mmeka bo tebafaayo gwereka kino bakitegeere tajja kusibwa nedda tayinza kusibwa mu mbejja tasibwa mu bwakabaka naye kiwadde amatu g'abantu nti biliyoni zino ngeri abasajja nga ddala oluguudo lwayita mu ttaka lyabwe tebasasulwa bano kye bakola to expose themselves omukazi ayongera kulima nti wakola akabina akalungi nene wakufungulireyo bwe bakuba mu ngalo yalowooza nti bamuwaana kakati what these people have done nti kakati ngabo paaka yaani kankuze katonyo ku kya property rate etteeka lyayita billion neliba site abannayuganda bakuza ku implementation kati baleese kinsuwalensi ekibi insuwalensi compalusale lwaki eddagala malwaliro liba compalusale talk about let the drugs be compalusale in hospital naye emitwe kakuba kwokka bwalokaida nga ako kampomere njagala kateeka ku record why don't we have compulsory drugs in hospitals before we move to a compulsory drugs maya bange kanzala amagulu gamulinga kamaya maya bange insurance bagale biri ku compulsory oba oyina oba toyina lwaki eddagala emulago opende osipende naye noyina okutwala ssente kubandi bano abatamya obugo mumanyi nti musobola okugenda mu bokisi era nga mwesimbyewo mwekka ne mutawangula nkubuulidde nga tekabukuwadde kubana bagenda ne balowooza kugula mugule abavubigoyi mugule bagundi mudire bajjo musibe bajjo yeyinoona dda abantu bategeera mubawa sente kati oba bali mubawa billions can you call a cadres meeting nti asayininga emitwalo 10 kati abakikola nga bali tebalina ate political enzezi in the process we are inciting NRM leaders kati bwe twali twogera ku musolo guno okumanti gutuuse ku buli muntu buli muntu awulya gavumenti lwaki ogedde ku kigongo notayogera anti ye chairman w'akakiiko k'ebyokulonda ye kigongo ye chairman can respond otherwise nababuuzanga abaganda babuuzanga kigasa ky'okufa n'ekibumbe ekiramu ekizija kuwalaji kiki ekibumbe ekiramu bakigulabo ne baganda ne balemera kuwalaji abasoga ne baganda okutta emmese embeba abazungu ne babaga nti tuzigula buli mukira gw'emmese tukugula ssente naye nga ate tebalina kye bakufunamu omukira gw'emmese wegukwatanga ng'ogutwala mu ofatole mu kyaki mu kabbo ka mu kyaki nga bannaddiini baguyoola bagutwala ewa gavana nga bawaamu ssente amasomero n'ekereziya babizimbira ku mikira gya mmese ebusoga gavana yamanyi kyabukozesa akubusuula tuyinkalegi kuba kawumpuli yali attanya abasoga kati government spends more money mu health yo nesalawo okugula mikira gya mmese kakati kigongo yentunulaye yabyabufuzi fortunately balina akakiiko kaabwe alina okutegeera nti bano abaali venue bawooza ekulu adduka kugira bintu kusolooza bintu byabambiire abifuula eriko kakati kankubuuza any serious person kubanze mbeera mu bantu agende wano ku Namirembe Road alabe oba abalundi bakyajja oba abakongo bakyajja aba banyarwanda gundi akire naye basi zikyagenda why reports of kidnappings nti mu Uganda temukyali safe obubbi kuba amasasi why should I come here kubanga president kyatamanyi nti abo abeefuula abayisa abo
bajja ne ba foreigners mu mahoteri bababbe ne bazinda hoteri era nze neewuunyiza nnyo nti mu Uganda oyo omu ku bachairman abatandika bwogundi obu stages baadde baagala omusiba abayiso baddidde ejjambiya 10 ne baziteeka mu mmotoka ne bamuteekamu nimpulira liidi eryabagwagwa eyogera omusajja bamukutte n'amajambiya bantu ki bano estage obu stage bweti etavaako mitwalo 10 estage obu stage ne batwala mu pulaningi yaniisa omumaani n'agenda ateekemu ebijambiya bakwate omuntu ali innocent bamukutte n'ebijo nezimu singa nasuulako dda okusoma kibondo suulako omweddalu oyo omusajja oweyisa ddeyo atema abaana be ne mukazi we ate kimuggweko bamusiba eruzira nzeyabba obutabo bwange ali ruzira ya baboda ne bakuba ebikumitirivu nnyo ate musigale wa kansa ya baboda yaali ate najulira twendida mukubipankira ku butabo bwange why do you believe nti goli kapa eri emmese nti abaana mmese bo tebalina right to exist why do you believe nti ze nakwavuwala olyoka obufune kusuula eddalo those things are small nti kati ababoda basoono ako akantu akaliko kaali badde bakakontaininga nadda ani akalaba sikalabangako kamala ogwasooka nti bamukutte bamutuga oli akimye ennyondo nakuba munne bwatyo atakwatibwa kubanga wino nedda ate kankubuulire ate kati babbiramu ez'abantu ate bozibalina ku police stations raketi ekulema etya raketi nti ntuula wansi ayino nti boda bwe bazibba bazikolamu engini z'amaato boda bazitwala mu neighboring countries waale kubanga esente yeeri nzito but bagira bakola aduuka ga sipeeya kubanga gundi ewakisekka babbanga obutaala kyobona teryebufa babenzi tetugula kataala kafu akataala ka benzi nebwona okabba ani agenda okukagula ndi omula akataala kafu akabenzi tekiriyo tiriwa benzi agula akataala kabbe tumanyi consequences tebayinza okuga nti benzi bagitira emotoka bagitiramu omuntu kakati mwalina ekifo kirambe wakisekka nga kikola ki nti poliisi saidi neerimu okubasitinga raketi ya bodaboda mwebali era kati oyinza okusanga nga bagye bafuuzizza ewaabwe bamanyiyo kakati bano abamaje be bagenda bwe banajja basolovinga ebyo mwabawadde administrative jobs the problem is in the side nabo kateritory kaabwe bakayina kiri ekyekenya nti abapoliisi bakizuula nga be baali bakola ebintu ebyo kulaba bajevuna eyoomwavenyonga awunya olubumu n'abeera nebaati n'abeera neziwoteri n'abeera nakinaafukira abantu omusulo n'agula akatale ak'ebiti ono akayita ku buyisibwa agenda okutigomya abantu ekabali mukube amayinja addukeyo where do you start first osooka kunaaba kabino oba maaso osooka kunaaba kabino oba maaso why do you leave people sibuzibuutuka nakatale kagundi billions kibanyumeka nadduka nagenda ekabaale n'obujozi bwe nadduka nalaga egindi n'obujozi bwe starting with the people we see nti abagula akatale kana ak'ebiti babayodde awookola tokubira muga nange nkuzinga amazina ku Constitution Square togula nandujja yola yagula akatale k'ebiti tumulabeko nga akikankabadeko ng'embuzi ennume awookola abaganda bakugamba nti omukadde bw'atema ekisogasoga nga yeewaana ekisogasoga is a hollow tree tekirimu kantu tema kabalira likagenda kumanyira bantu kabaali atakonde yagula akatale ak'ebiti akali wano biliyoni 18 omuyole tumulabeko anti-corruption court tumulabeko nga yenyenya akabangali ya poliisi awoba okola naye akabalira akakulemye ng'otema ekisogasoga bwadduka bwagenda nesente zagenda okukwatayo n'amafuta gasinga ate bagenza okukwatayo naki talina na kesi yali apasitirize mu kooti neeyitamu kati eyo tugiyita deception you tell people president akiyita kuguumaaza you think something is being done when nothing is done kati katugendeko mu agenda 221
engeri akade nako gye kagenda tulabe butya eggwanga buliyimiridde tugenda gendayo ndowooza oluvannyuma lw'obubaka buno butonotono Jose Chameleone yayanjuddwa butongole mu DP kakati nno tulaba akalulu nno kalagizeegize waliwo ebizze bye tulaba ebibuuzo bingiko tova ku mukulu tudda. Honey, you've been on all evening and I know that's a girl on there. Yes, sweetie, it's a girl. What? And her name is Swift. Get serious? Yeah, I am serious. Wait. Some Swift for Bay? There you go. Check your number. I sent you some Swift as well. Wait, you're kidding me? What? Would you be Swift? No, what phone is up now? And 1.5 GB weekly at only 5,000 shillings. Star 6 hash to activate and check out more amazing Swift partners with free OTT. AfriCell, don't be cheated. AfriCell is regulated by Uganda Communications Commission. Tojja ku remote yo anti Star Times tetuba na kiseera kya kuwummula. Empaka za Copa America zitongodde. Amawanga 12 emipiira 25 nga babinkanira ekikopo kimu ekya South America. Eno y'ensibuko y'abasitaawo Messi, Aguero, Sanchez, Cavani, Suarez, Firmino nga bonna bolesa omutindo. Kano ke kawoowo Yuga Banito. Sasulira dikoda y'omwezi guno onyina omwezi mulamba ku bbuka esingako. Tosubwa Brazil 2019 Copa America mu HD Live ne ku World Football kwokka okuva nga 14 Ogwomukaaga okutuusa nga 7 Ogwomusanvu. Tojja ku remote yo. Star Times, the new home of football. Era yabadde mwana muto juzi naye kati gwe tunuulidde buli kimu akintuusaako ku Airtel Money. Sukuma Cash ne Airtel Money kati osobola okusindika ssente ku miwendo egisaliddwako okutuuka ku bitono 6 buli 10. Sindika ssente, sasula ebisale, gula airtime, gula data ne voice bundles ofune omukisa okwewangulira emitwalo 50 nyiga star 185 hash. Abawanguzi ojja kubakubira ku nnamba noti 752 mukaaga noti 222. Airtel, the smartphone network. Mukawefuba okulakulanya eggwanga lyaffe ssaako n'okulwanyisa obuli bw'enguzi obulabika ng'obweyongera okwegiriisa buli nkya ekitongole kya Action Aid Uganda nga kuli wamu ne Pala FM bafuddeyo okulwanyisa obuli bw'enguzi nga bayita mu kanyomero ke bayise I paid a bribe nga omuwuliriza ogenda kukuba ssimu olw'enkuba abo abagikuggyako enguzi ne mu kifo we bagikuggyirako. Kawefuba ono agendereddwamu okulaba nga bannayuganda abawiba omusolo bafuna obuweereza bwe beetaaga. Birangiddwa ekitongole ky'obwannakyewa ekya Action Aid Uganda nga balimu ne FM. Mama, ni bano balowooza bafumba kale tumaleganya ate tunakola tunalyawa. Mambo Restaurant Buckingham Mall. Opposite Mkuleke. Third floor. Check Fotoka. Olino Nkolo. Bambaga Ajula. Meeting Sabaga. Meeting Sakwanjula. Mambo Restaurant. Check Fotoka. Ojo kuja chimere kirunji. Hatu kukutalika jusa kalonji. Tetukoma kukuka. Tukabane outside catering. Okumani msingu. 070 18 asatumunya asatumuemu. Oba 070 nkaga musatu asatumwenda 17. Mambo Restaurant mujetulie. Abafumba basobaganye omuddu wa Allah okubalira zaka okutegeka emisomo mu Uganda n'ebweru waayo okukola hijja ne umra basangibwa bakuli ku bitaala abeetaazi bafune ku ssimu zino wammanga ku 0393 23 93 19 oba ku Imaamu Kyeyune ku 070 39 76 32 oba kubira ku Sheikh Omar Sudik Noti musanvu noti 3 kinana mwemu nkaga musatu 16 basangibwa bakuli ku bitaala Omwaka 2018 kyali kyanjawulo kyakula amawulire ng'otessa Muslim Secondary School bwe lyakakasibwa okubeera mu masomero agasinga okukola obulungi mu Uganda yonna mu bigezo bya secular kakati kumusete ate naleeta mwana gwo kano ke kaseera ng'otessa Muslim Secondary School somero ly'abaana bawala n'abalenzi lyakisulo okukusera bava ebweru diina enteekateeka ya gonjoka eyamba ku mwana okuyiga okwekulaakulanya okwebeeza okusomesa arts and sciences ku O ne E-level diina abasomesa batendeka obulungi ebisulo ebiyonjo endya ennungi standby generator library computer laboratory okuwandika abaana bapya kugendera ddala mu maaso okuva ku kibiina ekisooka okutuuka ku ky'omukaaga
kumanya ebisingo bwo kuwulira ku Headroom Express ku 0782 773 935 oba n'omusanvu nnya 737 Sukuma Cash ne Airtel Money okwate ku bulamu bw'abo bonna b'oyagala kati osobola okusindika ssente ku miwendo egisaliddwako okutuuka ku mutundu nkana ku buli 100. Tumeraddeyo mbeera kisaasi mpangudde emitwalo 5 okuva mu Airtel Money oluvannyuma lw'okunyiga *85#. Sindika ssente oba kozesa Airtel Money olwaleero ofune omukisa okwewangulira emitwalo 50 buli lunaku. Nyiga *185# okutandikirawo. Airtel Money nyangu ya buliwo ate yeesigika. Amateeka n'ebiragiro bigobererwa. Airtel, the smartphone network. Dakika 11 z'okwenye kusawa enya ez'enkyalo kwalo tuli ku mukutu gwa Palo Bakedi ekikumusanvu zumira fama aje kusala kayongo tukwebaza nnyo okutuwuliriza ajina Jibu Rwanda Gabule omujugujugu Moses Wakambulabi n'abalamu n'abali mu kutugoberera ku mikutu gya Facebook abali mu kutuba live ku Palo FM Uganda mwebali nnyo nsiima okutufollowinga ate nemala ne mutudiza feedback mwebali nnyo mwebalire ddala wano waliwo abanna ekiri wano mwebale nnyo tusiima okutufollowinga ayine mbali muteekamu akasente Fadde Farida Pretty Kasulubana Chris Nathan n'abalala Chris Sozi Abdulrazak Baganzi Buni Musa mwena Engineer Muyingo Najib mwebale nnyo mwebalire ddala mwemiruti anti omanyi kakati bwe temumanyi kibatambuza ne baga nti omuntu agenda kutegeera ti omwana akula kasi gundi yammwe ekibakuumye nti niwe tuba twogera ku ki tebalaba kapapula wano nti ekyo mukiveeko kuba n'abakola ebikolo biru nabo batuwulira nabo bawulira nebaga kakati mulimu ebintu ebisesa pulezidenti yagenda nampita ku makya nanga nti njagala otwale baminisita 2 Alolokulutu ne gundi ne obaye munawa oba environment bagende balabe ekitundu degraded area of Mabira kyetwagala okuwa meta nebonatuuka nengamba nabusaayi nga nzimaze okitegeera nti baki players ngamba manyi Ssaabasajja Kabaka awadde meta ettaka kwali kumuwa oba kwagala kutunda nebaminisita b'emmengo omwali n'omuyindi mbu bagende babbe emmetta balemesa kino ate oba yamuwadde kuwa oba fuleezi ab'ekkanisa ya Uganda ne bagenda omuyindi n'abaga nti nze siyinza kugula nnyumba ya Allah ndi musajja musaamu naye ketezeerubaga bwe mugitunda sigula sisobola musajja n'abaga nti sisobola kukwata ttaka liriko baganda nendigula era ssebo nawagamba baleese bannaddiini bennamirembe nga bagenze abasajja bawamba ekitundu abavubuka be batundayo omusenyu kati bannaddiini ndowooza batendalinzeewo wano babaleese ate gaate galina makansi gagala okusala eggandula nandawe yagagijjemu munnaddiini adduke nga yeekutte wakati bino ebyemikono byaddira baasi erimu babisopu bangirikani ne bigiteeka emiti wansi byasooka kula busamize mukono ekibale mujja kufiira mu bintu abantu olaba ono oweene emmanga yawummula takyatabaala Buganda oweene emmanga eno teyawummula baati bagenda muwambulamu empale abantu bakaaye bajja okuba abaliveni emiggo ojja kulaba owaliveni gwe baleete nga akankana bwati kubanga bawulira ssente zemusoma zemubbye nabo ne bajja omusajja tannatundako kakati ekintu kino mwekibakoledde nnyo nti bwe tugenda nabusa yakomawo ehoolodde timabira ababuze minisita wa environment amanyi Mabira olwo bakoze omukolo bayisa olugambo kyembaga nti pulezidenti bamwanda mayininga nnyo nga waliwo factory gye bakoze ng'oyingira mu Mabira nti yamuhoozi ffe tunonyeze mutabani w'ettaka kana bino byonna byowulira nti ebikajjo by'abasoga mu kalulu Haji Kigongo nti kati bakuba kadaaga naye tannakitegeera
abasoga lwaki bo basacrificinga ebikajjo byabwe pay if you cannot pay me the government yesasule yebitonera factory n'abasoga nabyo ye time yaabwe oba mukole bwe muti ono omulimi wa Uganda musubsidizing oba temusubsidizing bano bakole sukali nga bamutunda bweru bamuseere why should we punish omulimi w'ebikajjo tebayita mayiro bwezisi tebayita ki nente tuzigane okutambula mayiro 5 because when we don't look at this nti bano basirisi abopposition babasirisi tebayogerako bibigenda okukwata ko tubyyogereko nti tonyigiriza wa bikajjo no era nagenda okitegeera nga balwanyisa nnyo ab'obuwalagi buno obufeera kubanga abakola obuwalagi bagujja mu sukaali ggulu abakola sukaali ggulu bagula ebikajjo sente nnyingi abasajja bali buli wantu wonna naye nti ye ono alina ebikajjo ajja kubonaabona how tayinza kubonaabona kakati baavaayo nga mabira ababuze baminisita mubaka wa paapa nga tamanyi lubaga nensekerera nabusaayi kakati tebereza omusajja bwakugamba nze ayiniw tebereza omusajja bwakugamba kati waliwo poliisi ate bwe mukeera okufuuza emanju wammwe nti ababoda babeera wano emanju wammwe oba mwabagambye ekiro nti mudduke waliwo omusajja baamukwata wano ne bamulya miliyoni 6 awo ekibuye bamuba miliyoni 6 bamuddamu ogwokubiri bamulyeko 2 nenkubira omuserikale nemugavu nva kubuugera na sabbiti oli mubbi obi omukazi obi omusajja miliyoni 6 kati omwagalako 2 ate nze nali nabaddewo dda nga oyo omubbi atumye hajati omukazi yajja ayambadde bya hajati n'emmotoka omukazi nemugamba okimye ekiwa yatema n'emmotoka n'agirekawo omusajja baamuta kakati bw'obanga tulina eyo netiwaaka amagye gano gagenda kukola ki kuba saidi yesse poliisi ebyabakamiriyoni ebyo sibiyingiramu bakamiriyoni sibabalaamu nze okumala eddakiika zange 5 nga njogera kamiriyoni nkubira kojja kimbo wa Kalango kuba lubalula alimu amagezi oyo kojja kimbo ebyakola birimu amagezi bitereza amaka tewali I don't know what Mao is trying to do is to make himself relevant. Mao nti nange kantekeyo wange to negotiate nti we must sit together tujjemu omu naye omuntu omu bagenda ne bamugamba wana mirundi wagaggawala otya nti nayita mu mwanyi na pamba n'agenda adduka emisiri gy'okukyalo yakomawo talina sente. What makes Bobi Wine is not music. Bobi Wine yakitandika dda is benefiting from what he started long ago. N'alwanira abavuka gavumenti mu isi gundi mafia ntwe kusira wandikako biki muyabiki ntwe kusita sola ne bagita katolo bwama namukuba akanenza ako simenye biki nemba gamba nti twakita bwegana okujja wejjinja toleeta muguwa katolo bwama muguwa ku Bobi. What makes Bobi Wine? Bobi Wine yakitandika dda ekyokuba gavumenti ekyokulwanira abavubuka abwe ye identified poliisi yamukima abasomese okuva mu sirimu ne bamutwala ne bamukebera nga talina bate bamumanyi era bwe bakola bakwata ebibiina bino ebyaba human rights gundi ekyasewanyana abazungu ne bamuwa ssente bwagenze kusomesa luzira human rights ng'ate yagundi why you facilitate him abavuma nagenda kola leo tibavuma naye abeeruzi bamuyisa abapoliisi bamuyisa basomesa human rights as if you don't have yours. kakati ne bayita bakusaasira banyeenya bubina ne bababba billions ne bakola amafactory yabalemerawo oyo omuvubuka because they did not say that. Ate nga ne bawandiikira ne mbagamba be careful mu 2017 ne mbalaga importance ya gundi oyo gundi zizayina advantages zizayina si yaba kamilioni ekifaananyi ekimu destroying nga awamye nga puse wa president awamye nga puse tubonga nawe mbwa abawese yagamba yaliye mukozi wa sente muyimbi kakati yanyamulira ayingako nti nali malaya tunoonya abanakulira essomero
eri abanaddiini noga nti tuleete yali malaaya ate Kamiliyoni yajja kusibwa nnyo kubanga ye tannategeera ekibavunaana bajjo nti abaatubba mwenna nabaga nti gavumenti eringa mukazi mukadde omukazi omukadde takwana noga nti ejjagendaga kiro ate ekikukwanyisiza omuvubuka kiki naye bamutegeere nti akyalimu amazi bwa buto Mau yalowooza nti Kamiliyoni ajja kusika Kamiliyoni adduka Kamiliyoni okumala okulya ebyange abaganda tuyimba okumala okulya ebyange eno baliga abakuntumyerekera nti anejje ku kimu Kamiliyoni tewali addukira mwalya ssente z'omusajja ne bw'onoolaga mu ddipi bajja kujjayo bw'onooyingira mu kinnya bajja kufuuka namulimi nabo bakusiga seguleyo ne bw'onooyingira ennyanja bajja kufuuka goonya bakujjayo ne bw'onoolaga wa mwalya ssente z'omusajja kati adduka mbu balaga mu ddipi Mawe yennyini bamutuuza mu State House okumala lunaku lulamba ne batandika okweseza omweso ku mmeeza kati odduka wa kyebuuzo kitegedde temuli Kamiliyoni bamuleese kusinga population y'abavubuka talina tebafaanagana bwe baakulabako ng'ogenza okusaba that's why ffe tubagamba omuntu akyuka ate akyuka ati ne bali bonna abaliko opposition bagamba nkugambye ekyasuula ekibiina kya DP kukyukanga mu myaka gy'enkaaga ne bakuloosinga wano ne bakuloosinga buli wamu ne bakuloosinga even accepting buli kintu don't accept tobeera gundi tobeera muliro fumbiro ndi accept everything no survival y'omuntu is respect mu politics nabana banyine abaja akakondi k'abajozi bano kantya kamanyi nti oyo omusajja mugumu 5 years tetuddangamu mulabako naye bakujjana nakujoka nakuteeka lya kupamale ku mutwe nakola atya nakufukira yogo mugijjewo babakube babatte naye sikufukaamirira kakati abo abatamalaako kyekikubye ba politicians bawano ekikubye ba politicians bawano nti ziri twawula baali beyongezayo emyaka 5 nakiyekanda nafuluma niye kadaga nafuluma besho kufokoza akuba embwa lumonde yadde ne yaddamu okufuna vali gundi gavumenti yali avuma ate ne musponsoringa yesimbewo abantu bakwerabira bo bano boyingiramu bakwerabira bitandi oyinake weekoledde londa mu 7 ate ekyanejjo mumuvuganya b'obuulira baafa b'obuulira li baafa abali bayinake beekoledde nobody will listen to you super minister nga ye buli wamu wonna ayingira buyingirizi super minister kakati ataga I do not have political power ngugudde kuba ffe tuli bagezi nze siva ku Museveni ne bw'okola otya mulinda bulinzi ffe tujja kukola ekibiina ekyaffe ng'akomye twambalagane n'abaana bano tetulikola nabo kakati naye buli lwokyuka bwoti Kamiliyoni mukubira ekiba adduka kibabo n'okubeera mbega asobola ebyo byonna babikola process y'abantu bane bayamaanyi nnyo naye mbaga nti DP ezzemu ekintu kyekimu Mawe yagenda okwesimbawo mbagamba ti Mawe bwe yagenda okwesimbawo bakolaki gurupu zaali bbiri gurupu emu gurupu emu yali yagundi yambabazi ng'endala eriwo nanyini sente nga ye nanyiniyo kakati bamaze okuba bano batawunikiraaka bonna naye nga DP tesobola kuvaayo kulwanirira abantu ba mu kibuga oyo gundi nga beba birimu oyo gundi Lukwago ng'abujjawa Lukwago yeefuwaza ababutoda wano nga bamuguze naye agendera kulinga bw'ayagala okwonoonayinza okulwanyisa oyo omusajja gundi ayola ebisasiro manye abaana balina obungi ekyokubiri singa mugoberera amateeka ga leba waliwo abayiriza oyo muyinza okukola muomu kakati nze Mawo mugamba namuladda Mawo nti Mawo bamukozesaako mu kalulu kali neyesimba ku bwa pulezidenti bwe yesimba ku bwa pulezidenti nanyini sente naye yamukozesaako kubanga nze nabagamba nti nabagamba nti waliwo abasajja abagezi n'amentaininga ekibiina nga kimentaininga kiwa sente nga kirimu eyambisa mu future bale baba bamukwakula ne kivaayo nabagamba this is why they wanted to overthrow the leader Museveni before the population realizes who is the real thief. This is what explains the current political crisis. They know that the mobile is about to ring and the owner will detect it
realized that his phone is missing. Like a telephone thief who gives excuses for his quick departure, these two groups are giving reasons for Museveni's remove. However, I will return to this later. One group allegedly paid Mao 1.5 billion for the campaign. The same people who were supporting Hajina Santege Sebagala to take over the party dropped him like a hot potato. They opted for Mao. Remember, Mao had left the DP and then ganged up with Agula Award to form another political party, the Progressive Party. Mao was rebranded for two reasons. One, the party had to choose between retaining the Catholic Muganda as the tradition has been, or to retain the Catholic link and lose the tribal tag. John Sebana Kijito, an Anglican, but who is more close to Catholics, to the Catholic Church, than his Anglican Church. He succeeded Dr. Samogere and stood for 2006 elections. He stepped in as a counter to the SG, to the SG that if they realized that they were losing the election and opted to withdraw, the DP would take advantage. Sebana helped the NRM to check this arrogance, and he was forced to retain DP Besigye, to retain Dr. Besigye in the race and not to demand more money until his humiliation at the end of the polls. Secondly, the group that invested in the DP wanted Kenya for a possible alliance between northern Uganda and Buganda. They did not, however, overlook the West. One of the architects of this Kenya Mao alliance through the Democratic Party hails from Western Uganda, who could effectively take care of the interests of the Western tycoons at the exit of President Museveni, in case his camp succeeded the president. This is why the group paid 200 million to each of the 4 DP MPs who had crossed to Subi to lure them back to the Democratic Party. The Kenya group reasons that they can get a slice of Buganda votes or to have a foothold group in Mengo and share it with Mbabas in the battle with Museveni. For the future will exonerate me, dated 19th July 2012. What a book! No, nasoma analysis. Bili 12. Ono good politics kubazanya siku. Era bazanyira mu kibiina kya DP. Wali wakizanyira mu kibiina kya DP. Akiteeka mu fund. Ali mu government. Wali wakizanyira mu. And then there is a strategy. Wali wakizanyira mu. Saiza chikiza kiveewo. Kamilioni atema. Yo mufu. Kamilioni mufu. Nerukwago mufu. The moment you antagonize it. As if you are you. Over. Over la gadi. Ate ye gundi mugezi. Ye boboyi mugezi. Kakati kankobozi. Kankobozi. Kakati Kamilioni yajide mu uniform ki. N'omukwasa omusajja zene sapule ne muga nti oyingidde obusiraamu naye Mao akola blackmail. Mao yakuwamba n'abasajja bamala okukozesa tebakuddamu nze ngobuulidde. Mao nabagambye abantu nti Mao yavaako mu district n'agenda akola Progressive Party n'agulawo. Ne bamukomyawo. Oli nannyini ssente n'amukomyawo. Waliwo afuga DP ku remote ajagala kugyeyambisa nga labere in the future. Nali babagulayo baali bagenze bana miliyoni 8. Kyekyo ddala gwe naalina endwadde ez'olususu ez'enjawulo eddagala walifunye dda ono ye musawo soopu temuli kamiliyoni temuli kamiliyoni temuli tali mu gurupu yakundi kati tenkutegeeza nti twamazidde okukakasibwa ekitongole ekirondo era kyatuwadde n'akawala kakyo akakakasa bye tukola ate n'ekyo nakyo bakiinamu nti tukange Lukwago. Lukwago tayinza kubeetikka kati bumugimumma. Waliwo decision gyokola nti sibiddayo
Luli yakola suubi alina ekintu kyategawo kyajjiramu anti ye Lukwago kati ye kyakoze yayagala akwata akasajja mbotutwala ekiwandiiko wa meeya ne bakayoola ne bakakubasinga abasibe bakakuba amanyo ne bagakajjira mu kkomera kalina oluba lulinga paasi wansi wa paasi tulaga wagundi alwakiisi ye Lukwago si yajja ewamu bakakubya ebifi bulungi nnyo kalina oluba lulinga wansi wa paasi White Star Magic Premium ni mukwano gwabo ab'enjawulo mu bulamu bwo awunya bulungi era ayuza n'atukuza White Star Magic wanjawulo ku ngalo zo White Star Magic afuula omulimu ogwandibadde omunene omwangu ennyo era omunyuvu akabinja k'amajoozi mafiya akabinja k'abajoozi nze sisobola kuvaayo sivaayo sisobola kuvaayo naye bajogo nendibwa malamu mwebale nnyo dakiika zizino ntonotono tulimu mwoyo gwa ggwanga Patriot tuveeko banaine redio endala baziwulire tuveeko ne redio endala baziwulire toyinza kubonyabonya banno booti kakati tegamba nti Lukwago ye akwata buno obusajja ntubadde tulaga wa meeya banange mujje kalina oluba lulinga wansi wa paasi eno y'amasannyalaze mukakunga abantu Lukwago yabayambye yakoze eki atayimu ya Lukwago tetukubala kati Lukwago obaddemu ebbanga infakiti ffe mu mawulire batugamba tikasa mugenda mu kalulu pulezidenti temumuwa nnyo yayogedde nnyo ye Lukwago tekyayina anti his evaluation is a sin kati abantu bali kubapya kakati ka miliyoni ono mawa alowooza nti mawa naye ateeka yalamuze nedda temuli tuyogera oyituyogera latifu ayogerwako kamiliyoni temuli muntu temuli kofini tulina betuyita kofini image yekanga naye bagyebakamu tolaba abaana katwe nga bazeebakamu ate Elias Lukwago ye mu maka aluddemu tugenda mubala wabana bagenda ne bagamba kakati ate n'ababbi bano abafera abali mu gavumenti bagenda ne bagamba muteekemu bangi mwana wange abantu beesootinga bwe baba bajjiridde gundi gavumenti kalulu ne bwe bajja 10 buli bano babuwanika babadde bagendamu nga babawa era akalulu okategeerera it is always a 2-horse race akalulu kegirako okojja kulaba nga miliyoni tewali amwogerako namwogerako. I'm telling you, as we approach elections, Chameleone will be relegated. Tigwagenda oyimbe. Bobi Wine yali stable, Namboze yabadde amukubye. Kasita yagobye Namboze n'amufumula ebuwe. Abaana baŋŋamba nti wetukwatira Namboze n'ekitisa ekitaddayo nakyo. Wetukwatira Besigye. Banga yo, one of the achievements of gundi Bobi Wine. Jakuba gundi amugyawo. Ekimotoka kibadde ku lutindo lw'ejjinja tekigenda tekivaamu. Bobi Wine najja n'akikulawo n'akiyola n'akikanyukawo. Besigye yali yagenze. Kakati gundi Lukwago apapala. Ye kakati Besigye ayinza okuba yamatidde. Apapala. Anti Lukwago abadde ne Namboze n'ono. Kakati ye Lukwago agamba nti let me attend to people. Kati ayagala okukola mu office ayagala okubeeramu. Ekyamulemedda. Anti ye yasala okutambulanga na Gundi. Nabagamba nti pologulemu ya Lukwago yakolesa b'omuzikiti tebasobola ddikirizaamu. Yes, namugamba nti gwe oba odidde obwa meeya bwo ng'obuwadde Besigye n'obwa meeya tojja bukola. That's what government does. Mwami Lukwago yawaatya Besigye anti nga yatambula naye nti agenda kulambula ebitundu nga meeya. Besigye to address people using Lukwago. Watakagala kuyi mu kimotoka ky'amanda abatofika bamunywerayo. Kakati Lukwago ati he would have done long ago. Okubeera mu busango buno ne bakugamba era nze nekyewunyiza nnyo. Kakati omulamuzi atugulira tayimutebo ye wagisomako ne batagamba nti ali mu liivu. Ne babaleetera omukazi asekaaseka bw'ati nassese. Ffe waffe eri omulamuzi tagenda mu liivu bajjajja bamukuba. Nti ogayo nti abalwadde tebajja kukola. Ewaffe omulamuzi agenda mu liivu.
Chokola bibye mwimbisekere. Ndio mulamuzi yagende mulivu. Bamuleta. Kiteja taliwo. Ndyatona se. Ya aze wa kusekamu. Kati yazo. Faire kwatibwa omuntu omu. Singa bakola bali bagenda mulivu. Wo tukirere bubakiro bamanyimu ne sipeso. Kyo yafudde Kampala teka wa ekigari gwe tukoleko ogende. Omulamuzi agenda mulivu bali bagenda mulivu. Bali bagenda mulivu. Bali bagenda mulivu bali mbaagala nnyo. Tebayita abajulizi. Teri kuwayiriza. Nakunya motoka yonga yabuze. Nakunya. Bwoba tegirize nga bakudiza sente kyogeza kutegeeza nti mwami Lukwago nga bw'obagamba Museveni okuwummula naye awummulemu anti kakati Lukwago akyusa strategy tiye ebintu byeyalikoze luli yadda kukutambula na Besigye obwa vice bwa Besigye kakati obwa vice bwa Besigye tebukyaliyo okubeera Besigye kubeera president namboze babanga bamanyi tibetukwata akantu kafa abagabana akamyunga muli basatu musinga ab'emitwalo 10 kakati akasente kabo kabadde kajjanga bakalya kakati bano babalimba bano aba gavumenti bano abavubuka abalowoleza mu ssente bo bagamba nti kamiliyoni kaavuganye gundi babeeremu basatu weenali mwayite mu weenali mutalina gyayita ne baba n'ab'ekkumi yes bwekyoga nti Kibuyaga bwatwala omuzikiti basomera mu kanisa ate banaffe aba Yesu bennyini nti ekanisa egudde ku kyalo basomera mu ekereziya era abavubuka n'obujozi bwabwe n'okubba kwabwe tebakimanyi nti Kiyonga okuwangula omubaka wa DP Mbula Muhindo gundi yamutta ekiro bazira n'amusula mu National Park ye ng'amanyi nti aba DP tebajja kulonda aba UPC baminority bamulonde no they vote the DP supporters came out China amaanyi mukugiraba mawe yizanyiddemu nnyo mawe yagiremeramu mukamba buuzi omuntu n'agwa kubanga okubeera mu mukulembeze w'ekibiina oba opulipe yalinga to stand yayimirirako obululu bwe yafuna bwe ziba nkute zigiisa butiko kubanga kyenjagala kyenewunya naye enkute ziba nkute zigiisa butiko ye Bwanika gulwaki wagenda mu kinene Bwanika singa yijja kwero si wano yaliiseemu oba ero sittu oba ero sisiru nedda abantu olina woova nti ono omusajja abadde mubaka wa palamenti ewaabwe kakati naga nti ebirungi byenkoze eri njagala mbiweerezeeko kubanga yayinza kugaa nti Museveni yaliko mubaka wa palamenti no ye yagenda mu nsiko ye yanjawulo bino byamutama nga birimu obubbi nganze bwesokolagana kitongole kiramuzi okujjako ng'ompaabiddeyo ne bw'ogokya n'ogamalawo gonna nga mu Uganda temukyali ssabo n'erimu era nga noonya Tanzania naye sikenda mu kooti sikenda ku poliisi kuwaaba yowantama omulamuzi agenda mu liivu omulamuzi nti yagenze mu liivu nga waliwo emisango omulamuzi no ezammwe omukyala asimanyika amasanyu nalabika amasanyu bwasekaaseka bwayo ye nga tamanyi nti gwebaogerako ali mu kkomero Lukwago nadda mu byokwogera kirabika balina ekigendererwa balina ekigendererwa ekye omudongo bamuvunaana treason yali ayina emundu naye Lukwago muganda yange Lukwago Katonda yamuyamba nnyo n'abeera omusiraamu singa ateekamu nga ffe bwe tuteekamu yalibadde wa wansi nnyo gwe omudongo bamukwatako nemundu bamuvunaana treason gwe tokitegeera ekyo tulina gye tuyita holding charges to warn others kamiliyoni yadduse zizzeeyo zayo sente zewalyayo kamiliyoni nalabye nnyina nga bafaanagana nga agenda mu eruzira okumulabako bwewasa omukazi owasirimu totegeera nti oli ku lumbeeru bwegiyita mbaga kamiliyoni nekyokubira lekambabuuzi singa nnyingira obusiraamu ne sapule yange mugindekera tukwambula sapule mugirekawo ja sapule ngimanyidde nnyo gwe bakwasa bendera ya DP ng'aliko enkuufiira emmyufu waggulu DP wansi ki muwogo abaganda bagamba nti yamalako nga muwogo alina ebikoola babiryanga enva alina ebiti mu gundi babifumbisa emmere kakati ono waawa matankane mawe n'okoota bendera agituttewa
why saba kunzi wa anti muchi mu Uganda enkofira ina ndala nga nemumfula saba kunzi w'obusiramu nemumfula ekina simbo enkofira yakyo kati yagenze kunga baliwa obadde pia jiwambi kubanga Abamerika buli kije bakuba ne jiwangula gundi fulaga bagitwala kati yagituttewa muyinza okunteresa obuladi wadde nyambala sapule nemuga nti bokisi y'obuladi egende wa mirundi bwe mukwata tolabanze bwe nzija wano soka baga nti kulani muyongereyo kuba sifuna wuzu toba na wuzu kati nze sikwata kulani bwe mba nzije wano mbaga nti kulani muyongereyo kakati ono waawa kubanga eno maaso people power emabega green nego waawa lwaki ekimu takita abana lwaki ekimu takita naye mawaayo noonye DP opportunism mau yakola ki nedda nali bwe yakola progressive party mau singa akyajjukira ngabulawo ye bakola progressive mau yagamba the only person I want to go to the panel twagenda na ku radio 1 hizi mirundi he selected me mau nemuga tojje kisobola abadduka mu DP bwe bati bakomawo waliwo ebintu ebine ebikolimo bamu bwafazo bono kola business tuvola bono gundi yakomawo muyimbi yali adduse mubukatu kyaddayo ono gundi yali ayimba kuba yidire no mukachi musala yidire no nti ekyali kimufuula ekyo ye faza ayimba si kuyimba faza ayimba nga bana ababulijjo kakati bw'ovaako obwa faza then you are not ordinary musician. This is what they don't know, which makes you nti Bobi Wine is not an ordinary musician. Enyimba ziza liberation, enyimba ziza abantu adina sacrificing oyo Chameleone tebayinza kumugana kuyimba na kubini n'atadduka misinde kuddayo oyo temuli yadduseno yadduka kati ayinza okugamba obanga banjizinyemye kakati manyi Chameleone gosyo soko ogendeko mu DP bakugule Museveni ayinza obutakugula n'odibirayo bakubanja sente zaabwe tema bwe munaakola ebintu ebyo nze namwe abayimbi mikwano gyange bendisipecting Mayinja Walukaga ono gundi ewasama mange namatovu baki and others bembuulira nembaga nti no kakati kusaasira nti eno nkola ya taxi simanyi ya board ani kati ndine ekiwa kati ndinani uyitayira kumubira za kalulu ka morality yes mbisoma mbitegeera ndi the moment sokombule kintu kino bajjo mumwagazaji yeye nkugambye nti government mukazi mukadde toyinza mukwana ne wekweka ye bajjo yali alowooza nti ajja kuleekaana Museveni amuyita aloope bano nti sente z'otuwa teziwera size batuwa bamukubye ruzira mafia tezanya nyamanza wewe yali azanyisa bantu oba bakuwa teziwera yakimyeyo mmeka yali agala aleekaana ababeezaawo buli kaseera nga bamwongera endala omwana bwe bamunaaza ne bamuyonsa n'agaana oluyi lufaayo twasomese banne mbotulekaane Museveni atuyite anaabanga awammwe buli kaseera bali bazanyira lwaki yali ezo nze nkubuulidde atya nga yagula makinde wali 500 million ng'agenda kupaakingawo mmotoka emyaka 10 bakuwaako ezo genda n'ezo ffe mu byofiisi batugamba nti if an agreement is implemented 40% is a done deal. If a political agreement, the situation under which a political agreement changes, it becomes null and void. Chovolaba nti Ruto tebatangananga bambale sati zifaanagana bakola ki nga bonna bagenda Hague batwala Hague, and the people who could not take themselves to Hague were themselves. Kakati a situation yekyuse ye Uhuru tekyalina lutuuzo lwa Hague yanoonya ligaseye kyovola bakimye Odinga why ayagala akakuku akabadde mu famire yaabwe kagwe kati
mutabani wa Kinyata akwase mutabani w'Ojinga ndi wanaafuga emyaka 5 kubanga tewalibeerawo omujaluwo akola kino eyo diru yaggwa kakati gwe bajjo oba kwaddiyo olusanvu twale ngalabiyo bw'ogaana nga bakukuba waliwo kana akola koofiira kagera jene kagamba mirundi yasaba busabi nkusinza amagezi fe mwana wange tetusaba busabi mirundi media consultants kwekole tukolera buwongo fe tetwetikka bidongo fe tukozesa buwongo yes balowooza kusaba nedda ssebo dokita bwakuba empiso si yakwata ku ssente baga swali wa kasiya yasoma ekyo kyemutategeera nti ffe ssente zaffe situleekaana gyokoma okusoma goba otya ebitabo enkokoto ng'olowooza nti enkokoto tezitowa gwegenda eyo mu nkokoto ebitabo wabitya gwe weetikka ekidongo kyo leekaana ezaffe tuzifunira ku mmeeza teziri firi nze teri muntu gwensaba ssente no in fact obutabo bwange kati oyo gundi simulabangako oyo ani oyo Malinga but I knew nti Malinga n'Okero n'omukyalo omulala be bakozesanga odongo oto okumuwa ebiwandiiko okuba kaseekenda but they have never seen me naye ate mu katabo kange kano mbadifendinze Malinga has never seen me. He doesn't even how ono omulamuzi gwe baali batwala nga bamumma obulamuzi erinnya linsanyusa nnyo basera bake ng'omuwala amwesimbyemu nene baandika nembaga nti eno nkola yaabwe y'abamafiya okuleetera omukazi basera bake tamanyi has never seen me basera bake I don't know how he looks like era kyobulaba nti abantu bababba nze ndagidde emirundi akwogereko nze no I'm enriching my CV I sell my books. Naye okozesa ki? Neko kagenda ne kagamba. Oyo, kutunudde wiko kolinga ekiro ekyazaala. Kolinga ekiro evudde mu olubuto. Nakokeregera ku.